Yes, Fadi TV eginkwaniriza akadde kano gyebagitusizanko engalo essaawa eno. Kansooke ntumireko abafollowinga nga musinziira mu ggwanga lya Saudi Arabia, mu ggwanga lya Qatar, mu ggwanga lya Bahrain, mu ggwanga lya Jordan, mu ggwanga lya Oman, mbatumireko era mbebaza byansusso. Ann Taylor owa SB4 akakasizza ku mukwano gwe ne SB4 Media mbirina maaso awo, so nga ate ne Nyegenyege baaba Nyegenyege Festival. Bannange, kiri mu Nyegenyege Festival kikambwe, obuseegu buli mu Nyegenyege Festival. Bannange, ekiri eri ekiri kyovula minisita adagala bikansolinga, naye Bannaganda bamugambye geza, bamugambye geza obeeko kyokola ku Nyegenyege, bamugambye baako geza obeeko kyokola, geza omumogolekokko Nyegenyege Festival mumusaze mu mukansolinge. Batabuse ne muntu wange ekiri ku Nyegenyege Festival, ekiri ku Nyegenyege Bannayuganda kyebeekola yatandise olunaku lwaggwo. Ne bannange, ekiri eri obuseegu obuli eri, waliwo amawulire gatambatambula nti obubi obupiira bukalimpitawa. Bannange, mbu ababutunda bali ku mudido, ababutunda bali ku mudido, wali ku Nyegenyege Festival. Obupiira bugalimpitawa bali ku mudido olw'ensonga nti butambula kumukumu kikambwe. Naye nga ye Ann Taylor ne SB4 Media, Ann Taylor avuddeyo n'areveal koma arevealinze ensonga, koma ayasizza ebyama ku mukwano gwe ne SB4 Media. Jjukira Ann Taylor yeegasse ku Next Media essaawa eno era nga mukozi waabwe. Ono yabadde ku TV emu nga bamukolako interview, era nga TV eno yadde TV ya Sanyuka TV ku program bakiyita Morning Express. Yasinziddewo n'agamba nti ye tatya abakazi bonna bonna begwanyiza bbawe SB4 Media, kuba ye agamba nti ye akimanyi nti SB4 Media ye gwe yalonda mbangi. Era Ann Taylor yasinzidde wano nga agamba nga awaana omwami gwe bayita Sebunya Rogers gwasooka okweta SB4 Media, N'agamba nti omusajja ono omukwano gwalina takulabanga. Era olwo yasinzidde wano n'agamba nti nanyola engeri gye bamiitingamu ne SB4 Media, n'agamba nti bannange basinkana ku party emu ye ne SB4 Media, era okuva ne kwolwo omukwano gwabwe gwatandika bwe gutyo mpola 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 mpola. Bamuyita mwana muwala Ann Taylor SB4 Media. Omusajja ono mulungi nnyo era ng'omutima gwe bamize gunsanyusa engeri gy'atambuzamu obulamu bwe kw'ossa n'engeri gyeyisaamu mu bantu. Bamuyita Sebunya Rogers gw'osobola okuyita SB4 Media. Ann Taylor bw'atyo bwe yagambye nti ye tatya bakazi bonna bonna beegwanyiza mwami we, kuba ye akimanyi nti ye nga ye akimanyi nti omwami we ye gw'ayagala mu bangi era gwe yalonda mu bangi. Kakati awo abo bonna bonna bamwegwanyiza, kuba Ann Taylor agamba nti gye bali abamwegwanyiza, naye akiwa era akisuubira nti omwami we ye gw'amanyi ng'omukyala omutuufu era omukyala ow'omumaka. Bagira Fadi TV, ogisubscribe, like ng'osubscribinge, ate osigale nga ogifollowinga, updates mba nazo buli kadde. Bamuyita Ann Taylor wa SB4 Media gw'osobola okuyita Sebunya Rogers. Bambi musubscribinge, tumeetinge mu vidiyo enaabezeeko, ate munyige ne kade.